bantu ba Kabaka babeera mu Bungereza ne Ireland olwaleero bakuzizza amatikira ga Ssaabasajja Kabaka Ssegwanga Ronald Mwenda Mutebi II ag'omulundi ogwa 28 wansi omulamwa ogugamba nti tunyweza Obuganda mu nsi yonna. Ku mukolo guno ogubumbujjidde ku mayengo ag'omukutu ogwa Zoom Katikkiro wa Buganda yawummula Oweekitiibwa Joseph Mulwanyammuli Ssemwogerere akaatirizza obukulu obw'okujaguza emyaka 28 nga beena alamula Obuganda olw'ebirungi enkumu Buganda byefunyeemu. Kikulu nnyo okujjukira emikolo kino kijamatikkira kubanga bwe muvudde emiramwa Ssaabasajja Kabaka gy'abadde ateekawo buli mwaka ne tusobola okukulaakulanya Buganda bwaffe era ebizimbe bingi bizimbiddwa. Ssaabasajja Kabaka akoze enteekateeka z'okujjanjaba abakyala mu bulwadde obwa kookolo wa nnabaana era Ssaabasajja Kabaka akoledde Obuganda ebintu bingi nnyo. Naye byonna Ssaabasajja Kabaka byakoze esingira ddala obukulu bwe bumu n'okwegatta era babyenda biwano mu Bungereza. Oweekitiibwa Joseph Mulwanyammuli Ssemwogerere afalaasidde abantu ba Kabaka bongere okunywerera ku Kabaka waabwe mu lutalo olw'okuzza Buganda ku ntikko. Minisita Mbezo wa gavumenti ez'ebitundu era avunaanyizibwa ku kulambula kwa Kabaka n'abantu ba Kabaka ebweru wa Buganda Oweekitiibwa Joseph Kawuki ajjukizza abantu ba Kabaka obutasuula nono na buwango bwabwe wadde nga bali ku mawanga. Nebaza olw'okunyiikira okuteekateeka emikolo eginyweza Obwakabaka ab'e Bungereza. Yuzi mwateeka okusoma mu Luganda e Waterloo, amusabira Kabaka n'Obuganda, ate mutegese ebigango bingi okuyiga ku nsonga ezitali zimu. Mbasaba okunywerera ennyo ku Ssaabasajja Kabaka, mu bulungi ne mu bubi. Munywerere ennyo ku Bwakabaka bwa Buganda, munywerere ennyo ku gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka. Abantu bangi emirundi mingi bavaayo kusekeeterera Obwakabaka. Abamu oluusi beerimbika ne mu kubeera banywanyi baffe okufaananako nga Yuda bwe yakola ng'ali omulokozi olukwe. Naye mbasaba obutaseeseetuka olw'abantu abalina ebigendererwa ebyabwe. Omubaka wa Ssaabasajja mu Bungereza ne Ireland Oweekitiibwa Ronald Frederick Luyinda Lutaaya aweze nti tagenda kukoowa kulwanirira Nnamulondo n'okuwagira enteekateeka zonna eza gavumenti ya Ssemunywa. Ayi Ssaabasajja, nze musajja wo Ronald Frederick Luyinda Lutaaya. Ku lw'abantu bo abawangaalira mu United Kingdom ne Ireland, tukwebaza nnyo olw'obukulembeze obulungi emyaka gino 28 kasooka ng'oddayo okununula Obuganda. Twebaza emirimu gy'ebitongole byonna eby'Obwakabaka. Twebaza engeri gy'oyambyemu abantu aba bulijjo. Okusingira ddala tubadde n'abantu abaaliwo Obwakabaka buno nga butandika. Tubadde n'omusukkulumu Archdeacon Kajumba, ate ne tuwuliriza n'abalala abantu ba Ssaabasajja abakola emirimu mu Buganda nga Charles Ayi, Engineer James Mutumba, wangaala nnyo Ayi Ssaabasajja. Ssenkulu w'ekitongole ekya Kabaka Foundation omukungu Edward Kagwandagala agambye nti okuvanga 13 ogw'okuna 1996 ekitongole kino lwe kyatandikibwa kiyambye abantu ba Kabaka bangi mu byenjigiriza ebyobulamu n'ebirala. Omukungu Kagwandagala asinzidde wano n'asaba gavumenti okwongera okuyamba bannansi naddala mu byobulamu. Ebitundu kumpi 7 ku buli 10 abantu bafa wano mu Uganda nga mu butuufu obulamu bwandibaddewo, naye obwavu bukakatise abantu mu ntaana mu Uganda. Naye nga singa embeera y'obujjanjabi ebaddewo eri, obulamu bwandibaddewo. Mu mbeera eno gye tulimu eya COVID, amalwaliro agasinga gabadde gagamba ogenda mu ddwaliro miliyoni 5 dipos, naye omuntu gw'osaba miliyoni 5 tasobola, ayina kusigala waka oba afe. Ekkanisa ya Uganda etongozza kaweefube w'okubanja gavumenti ebintu byayo nga minisita w'amasannyalaze n'obugagga obw'ensibo Ruth Nankabirwa Ssentamu yalondeddwa okukulemberamu kaweefube ono. Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda kitaffe mu Katonda Dr. Samuel Stephen Kazimba Mugalu asinzidde mu kusaba maka ge wa Ssaabalabirizi Nnamirembe ne yennyamira olw'ettaka ly'ekkanisa eribulankanyizibwa batamanya ng'amba n'asaba olukiiko lwa minisita Nankabirwa lukole ku nsonga eno bunnambiro. Bireme kutuleetera bunyolagano gamba ng'ettaka Katonda ayambe kuba kati ettaka lireetedde abantu bunyolagano n'obutategeeragana ate n'abantu bayiikiriza ekkanisa. Ekisowera andi Nakanyonyi, whenever you hear anything about Church of Uganda, any cabinet, you are being commissioned to represent the Church of Uganda. So we pray for you that you do that work very well.
Minister Ruth Nankabirwa Ssentamu agambye nti newankubadde eggwanga alikoseddwa nnyo ekirwadde kya COVID-19, gavumenti egwanidde okusasula abagibanja bonna. Taka liye na kanyonyi yo ngakulagana ne Bishop Sebaggala na ye chila vika waliwe chetana ba kuzula bulungi. Na inja galo kubaza Katonda no kubaza mkade wa Fiatch Bishop wa Uganda. Uro kumpo buvuna nizivuwa vuno officially. Ukuluwa nilira chona yetisoboka ukulaba anti Church of Uganda ifune iliayo. Nchimanyi Church of Uganda wanja government sent. Iramba denga nuwana no wechitibwa bahati nga tuluwa nila wamu. Ukulaba anti government isasula Church of Uganda. Nginda kuongelo kusindi kamu. Ukulaba anti wadiga. Government yesobedwa olwa COVID enyingiza ekendede naye nafe nga Church of Uganda tuwagala okubantu sasula ebyaffe bireme kututwalibwako. John Patrick ya mama Mbabazi yaliko saba minister wa Uganda era sentebe olukiiko olusonde ensimbi ezibanjibwa ku kizimbe kya usi ekisangibwa ku Kampala Road mu kibuga Kampala. Agambye nti omuggalo gwa COVID-19 gugootaanyizza mu kunteekateeka yabwe y'okutuuka ku bakristaayo abasukka mu bukadde 13 mu ggwanga lino okubakuŋŋaanyamu ensimbi ezeetaagibwa. I would like to encourage all our people. I know this has been a very difficult time, not only in Uganda, but the world over. But once we believe and we have faith, we have no doubt that we will overcome. Similarly, this big debt, 60 billion, is a lot of money. But the Church of Uganda has a membership of 13 million. And I was making a calculation that if each of us, members of the church, paid 4,650 shillings, we would raise 60 billion just at once. And I'm saying that to show you how reachable this seemingly enormous figure is. Mbeda ye mu speaker wa parliament ya Uganda Lokoli Jacob Olanya asinzidde mu kusaba kuno n'alabula abaka ba parliament basse ku bbali enjawukana zaabwe ez'obuntu n'ebibiina bakolire bannayuganda ebibasuubirwamu. Agamye nti parliament ensangi zino erimu ebbugumu lingi nnyo n'okusojjagana ku luwonzi wabula ng'ekigendererwa kirina kuteekebwa ku ngeri y'okukoleramu awamu n'okolera abantu ababalonda n'ebyabatumwa. Mu mateeka naddala ennongoserezo ezireetebwa mu parliamenti ezireetebwa mu parliamenti omuli ez'ettaka n'endala Jacob Olanya agambye nti ebimu tebigendereddwamu kunyigiriza abantu ng'abamu bwe boogera wabula kutumbula nkulaakulana. The mood in parliament is very difficult. Corporation, the working, the attendance, everything has gone so high. That means people have reflected and they have decided that it's not about them. It's about the people who sent them here. It's not about what their interest is. It's about how we work to perfect things to do with the national interest and service delivery to them. The president has said what we need to do. We adopt a parish model. The question is how do we as parliamentarians get together and work around these things and deliver on that purpose for the benefit of the people of this country. They've been missing out quite a bit. The action has been somewhere, the words have been somewhere. But we want now, as parliament, we want to move away from the rhetoric and move to action. So that whatever we do begins showing on the people. We are tired of talking, we want to work. Ekereziya Katolika isabye gavumenti ya Uganda okusala amagezi agasoboka bannayuganda abateekebwetekebwa okumanyira embeera y'ekirwadde ekya COVID-19 okusinga okukuumira abantu mu kutya n'okunyigirizaako abamu. Cathedral Administrator wa Lutikko e Lubaga Reverend Father Achilles Mayanja ategeezezza bannamawulire oluvannyuma lw'ekitambiro ky'emmisa e Lubaga nti ekereziya neeraliikirivu olw'embeera eri mu ggwanga lino n'asaba gavumenti eyongere okujja omuggalo ku bintu eby'enkizo embeera edde mu nteeko. Ekizibu kye tulimu eky'obulwadde bwa corona mu butuufu kize n'okusoomoozebwa kunene nnyo. Obusambattuko mu maka mu bulaba buli woggulawo TV ezimu olabako eyasse mukazi we ba 200 eyakoze bw'ati. Obusambattuko buno obumondooza tekibuleeta ebizibu ebireeteddwa obulwadde buno bwa corona naye engeri gye tutamanyi COVID waliggwerawo. Twandibadde tusaba gavumenti efube nga bw'esobola okulaba nti esala amagezi ag'okulaba nti tuyiga okubeerawo ne corona. Abaana badde masomero n'amasinzizo okuggulibwawo tufune engeri gye tunaabeeramu n'obulwadde buno kubanga obulwadde tibwatubuulidde bunaddayo ddi. Kati abaana tebagenze mu kereziya tebagenze ku ssomero yadde tulina kereziya ez'awaka naye abaana bangi boonoonekedde nnyo mu maka. Abawala abamu bafunye embuto, abalala bali mu kunywa mayirungi, abalala bali mu kunywa njaga. Reverend Father Archidis Mayanje era agambye nti n'ekyokusigaza amasinzizo ku muggalo kinakuwaza nnyo.
Atina abantu okubula ko baba budda budda. Omulimu guno amasinzizo gogakolanga kati abantu banji tebakyasobola kujja ku masinzizo. Kubanga amasinzizo galine engeri gye ga budda budda mu abantu ate singako abantu abalala abantu banji betaga counseling. Abantu babira n'ebizibu babajja ku masinzizo bafuna okubudibwa budibwa okutali kumu. Abantu ne baddamu amaanyi abadde bawedde mesubi ne libaddamu okusinga abantu okubawerekereza ebigambo bazze n'ebizibu ate ne bafuna bigambo bibongera obuzibu. Naye amasinzizo Katonda yagawa nti galina chewaita counseling obo kubuda abuda abantu abaine bizibu ebitalibimu abantu abo toogera nabo ne tubasabira ne bafuna ko kubuwerero abadde baweddemo okukiza ne kubaddamu. Chancellor w'essaza kule lye Kampala Reverend Father Professor Pius Malee Ssentumbwe naye akinoganyizza nti amasinzizo gasaanye okugulawo bunnambiro okutaasa Uganda akati abakake yolekedde. Okulaba ng'ate tekigaguddwa nakye ne waliwo obuzibu oba ne gavumenti tugisaba kubanga oyinza okugamba nti bo balina eddagala bakola kikituufu naye ate wano Katonda abantu basingira okujja okukaabira ebizibu byabwe n'ebirungi ne bafuna ekikubagizo ekyamazima kati balina kikubagizo ng'omukulu bw'agambye amasomero maggale n'amasinzizo maggale kati abantu baddewa abaana baddewa ekiba kirowoozeeko mangu basobole okutuwenge gye tunaggulawo obulungi amasinzizo gaggulewo kyalibadde nambunnambiro kwekikola mu bwangu ddala sabire gwanga lina manya obuvuno obuddo obweddemberyo tanyigirizibwa dembelyo eriyo bwebange singa enju yezikugula na musango zigenda mu nteseganya wabula neziremu okukanya ku nsonga ezimu omusango gusobola okugenda mu maaso ku nsonga ezo ezisigadde ku kalumanywera nga munnamateeka Elias Luyimba zinalukola bwannyonnyola ekyokulabirako oluuyi oluwaabi lusobola okubeera nga lukkaanya n'oluwawaabire nti oluuyi oluwawaabire lusaanye okuliyirira oluuyi oluwaabi naye oluuyi oluwaabi nga lwagala obukadde kkumi saate oluuyi oluwawaabire nga lugamba nti lujja kusasula obukadde butaano olw'okubanga baba basibye enkalu eyo y'ensonga etwalibwa mu kkooti okusalawo omuwendo gwenkana ki ogusaana okusasulwa kale nno baba bakkaanyizza nti oluuyi olumu lusasule naye bwe baba tebakkaanyizza ku muwendo gwenkana ki omuwendo ogwo gwe gutwalibwa mu kkooti egusalewo oguba guleetebwa oluuyi oluwawaabire. Gavumenti ya Uganda egumizza abayizi abasoma obusawo ku mutendera gwa nnaasi abaddayo okusoma ssabbiiti ejjange ennaku z'omwezi 13 kyokka nga tebannagemwa gavumenti ebasuubizza nti baakubagemerayo ku masomero gaabwe. Minisita Mbezo w'ebyenjigiriza y'amatendekero aga waggulu Dr. John Chrysostom Muyingo bino abyogeredde mu ggombolola y'e Zirobwe mu disitulikiti y'e Luweero bw'abadde awa obuyambi obw'emmere n'ebintu ebirala eri abalwadde ba Mukenenya n'ayongera okukumya abazadde nti n'abayizi mu bibiina ebirala gavumenti eteekateeka okuddamu okubagulirawo okusoma. Era njagala okwongera okubagumya nti gavumenti eteekateeka okulaba engeri nsinga obulungi abaana baffe gye banaddiramu ku masomero nga babeere nga balamu babeere nga bali safe babeere nga bali secure situwagala munnayuganda n'omu kufuna buzibu saba abazadde musalama geza okulaba nga abaana baffe bano bagemwa abasomesa nabo tujja kubasaba nabo bagende babageme eddagala eryokugema weriri ate eddagala eryo ddungi bangi muffe baatugema tetufunye obuzibu naye gobera omuyizi bano ba medical and health training institutions nga tusobodde okugemebwa tuteekateeka ejja kukolebwa naawe okulaba nti bakugema ng'otuuse ku ssomero naye kikulu nnyo tugoberere puroguraamu nga bweneetuweebwa. Samuel Musuto okulaba addukanya eddwaliro erya Zirobwe Health Center 3 agambye nti bangi ku balwadde ba Mukenenya mu kitundu ekyo ekyokulya babadde bawammaki wamme. Abalwadde tulina abaliwo kati betukolako bali lwenda 96 ku lwenda 96 kuliko abaana awamu n'abadolescents wonna bali 15 then abasigadde bagwa mu bika ebyenjawulo twagenda ne tunoonyereza lwaki tebakola bulungi oddagala ebisanganga emu ku ngeri gye ezibaleetera obutakola bulungi nga kwekuli okuki okubi tebalina kyakulya twala okwebaza nti kino kigenda kubeera kimu ku ebyo ebigenda okubatereeza. Oweekitiibwa Dr. John Chrysostom Muyingo era nga ye ssentebe w'NRM weeba munaanika emmere gyawaddeyo mulimu akawunga ttani ezisukka 20 ebijanjaalo ttani ezisukka 10 sukaali ttani emu amabaati agasukka mu 7 n'ensimbi enkalu byawaddeyo okudduukirira banna ba munaanika abakoseddwa omuggalo ogwa COVID-19. Mu baganyuddwa mulimu abakadde abapoliisi abasomesa mu masomero ga bwannannyini n'abalala.
Polisi ematete mu district ya Sembabule wandagaza masasi mubanga okweta kuluza kabatuza babadde bajitabukide bwesanza abantu mu bilabo byomwengi nga besu wa magengere akawungeezi kano omusasi wa Fejime Sekabito katuwe bisingawo. Bino wabibadde mu kabuga akemitete polisi okuva ematete bwe jide ku pikipiki satu sako ne motoka entono okusisa mu nkola ebiragiro by'omukulembeze ne basanga nga abantu mu kitundu ekimanyiddwa nga kibizinga ebirabo by'omwenge bigule abantu begeserera bugonja abalala endongo zivuga badigida olwo osi atwala polisi ya matete ranga yabadde adumira afande Musuman n'abagamba nga bwe bamenye amateeka kubanga omukulembeze w'eggwanga taggulanga ko bbala. Abaserikale bano bagezezaako okukwata abantu bano ne bafundirizaako Abasi ngo namanyiddwa nnyo nga Kalitunsi olwo abatuuze kye bakoze kwe kukwata amayinja ne bagaba kasuukirira awatali kusirisa. Polisi okwetaase kubya amasasi mu bbanga okubagumbulanga mu kavuvungano kano abaserikale abamu bafunye ebisago ebyamayinja era nga tewali muntu n'omu gwe batutte. Ebyonga bikyali awo ab'ebyokwerinda Sembabule batandise okunoonyereza ku batwala polisi ey'ematete kubigambibwa nti bayitiriza okutulugunya abantu okuwamba pikipiki zaabwe n'okubaggyako ensimbi nga beerimbika mu kukwasa amateeka ga kafyu. Amyuka sentebo wa district yano Judy Kiganda Segai yeye kubide enduru mu bakulu oluvannyuma lw'abantu abawerako okumutuukira nga beemulugunya nga bwe bakubwa kibooko nga bavuga pikipiki ne babeera baweese saako okubaggyako ensimbi era nga abamu kwabo abaakuba kibooko mu kiseera kino bali ku bitanda mu malwaliro ag'enjawulo mu kitundu kino eky'Ematete. Nze Jimese Kabito kulwa CBS wano Emitete. Bana Uganda balala lunana mukumina mukaga basimatuso obulwadde bwa COVID-19 ekyongedde subi mti gwanga lino lyongedde okuvunuka olunabe. Alipota ministry byobulamu ku kirwadde kya COVID-19 eyolwalirira zenti kaakana abakasuka obulwadde buno baweze 1,225. Waliwo n'abantu balala munana abafudde ekirwadde kino kakati abakafa baweze 2,793. Waliwo n'abalala 2,209 abazuuliddwa mu COVID-19 nga bamu ku bantu 1,438 abakebereddwa eggulo olwo omuwendo ogwabakazuulwamu obulwadde buno ne gutuuka ku bantu 1,957,273. Mu kiseera kino abalwadde ku bitanda esigaddeyo 5,42 ng'olwaliro olw'oko obulwadde busaasaanidde ku bitundu 6 ku buli 10. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya Basafama. Olukiiko oluddukanya liigi ya binywera ya Uganda Premier League olwafufa Super League Limited lukakasizza tabamiruka w'ekibiina kino nti agenda kubaawo ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi ogujja ogw'omwenda nga bwe kirambikiddwa mu ssemateeka. Tabamiruka ono waakubeera ku Rider Hotel eseeta mu disitulikiti y'e Mukono era nga waakugoberera amateeka aga COVID-19. Ssentebe wa Uganda Premier League Bainaman Bernard agambye nti bammemba bonna bakkirizibwa okuwaayo ebirowoozo byabwe ku ebyo bye beetaaga okuterezaamu mu liigi eyo obutasukka nga 29 omwezi guno. Mu ttabamiruka ono era bammemba bakakasizza baakukakasa kilabu 3 ezasuumusibwa okuzannya mu Uganda Premier League sizoni ejja okuva mu Big League nga zino kuliko Toro United ne Arua Hill ezayitamu ate n'endala emu eneeyitawo mu kasenge ejja ka kilabu 4 okuli Proline, Nyamityobola, Black Power wamu ne Gaddafi. Mu mbeera y'emu ttabamiruka ono waakwongera okutema empenda ez'okutunda mu liigi eno okufuna abavujjirizi n'okusitula omutindo gwayo. Bino bijjidde mu kiseera nga FUFA yakakasizza liigi ya Uganda Premier League ya sizoni ejja 2021-2022 nti yaakutandika nga 15 omwezi ogw'ekkumi ng'Express FC mukwano gw'abangi be banantamegwa ba sizoni ewedde. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Abaddu ba Allah abaisiramu mu nsi yonna bafunye ku kamwenyumwenyu olwaleero. Gavumenti ya Saudi Arabia ekkiriza abalamazi abagende Mecca ne Medina okukola umra. Ekirangirira ekifulumiziddwa gavumenti ya Saudi Arabia kitandika nkya okukola wabulanga abatali bageme COVID-19 si baakukkirizibwa kulambula bibuga ebyo. Okukola umra kamu ku bulombolombo eri abaddu ba Allah okulambula ebibuga eby'obuyisiraamu ebitukuvu Mecca ne Medina era buli mwaka abalamazi n'abalambuza bali mu bukadde n'obukadde be bagenda okulambula ebibuga ebyo. Olw'ekirwadde kya COVID-19 ekyazinda ensi, Saudi Arabia esazeewo nti okutandika n'ekya baakukkiriza ng'abalambuza batasukka 6,000 buli mwezi. Wabula singa embeera ekitambula bulungi basuubira okwongera ku muwendo ogwo okutuuka ku balambuza obukadde 2 buli mwezi. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze.
abantu ba Ssaabasajja Kabaka ababeera e Bungereza ne Ireland olwaleero bakuzizza matikira ga Ssaabasajja Kabaka. Seggwanga Ronald Mwena Mutebi owookubiri ag'omulundi ogwa 2028 wansi omulamwa okugamba nti tunyweza Obuganda mu nsi yonna. Ekkanisa ya Uganda etongozza kaweefube w'okubanja gavumenti yaako n'ebintu byayo nga minisita w'amasannyalaze n'obugagga obw'ensibo Ruth Nankabirwa Ssentamu yalondeddwa okukulemberamu enteekateeka eno. Abaddu ba Allah abayisiraamu mu nsi yonna bafunye ku kamwenyumwenyu gavumenti ya Saudi Arabia bw'ekkiriza abalamazi abagende Mecca ne Medina okukola umra. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze, sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musasizi Nsubuga, agunde gundo omuteregga.